yagenda maso n'okubeera nga atwaza alina emyaka 7 yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 25 omwezi gwokusatu omwaka gwa 2014 kitegeeza emyaka 7 gyokka gy'alina mu myaka ndowooza esatu egijja mu maaso ajja kuba akonye emyaka 10 ajja kuba atandika okuyingira mu kategori zizanya competition eziri serious naye ng'era abaddeyo ne tournaments ez'enjawulo zagenda maso n'okubeera nga azanya asomera kusomero eribanjikidwa nga St. Catharina St. Catherine Primary School wali esonde na mugongo wagena maso nokubera nga asomera kati ali mu boxing club emanyikidwa nga Maguru boxing club era bebamu ku bafounder bayo era Maguru ye tatawe omukulu yamanyikidwa nga ako na Maguru Stefan ye tatawe kati video jolaba ye tournament yabadde nayo ku weekend yabadde agenda maso n'okubeera ng'azannya abaana bali wansi w'emyaka 17 emyaka 7 naye ssebo gwe yabadde abbinkana naye kata amutire miguwa yamutadde ku muguwa kata amutireko because ng'olaba performance yanjawulo nnyo era kinewunyisiza nti tournament ogiraba abantu ababaddemu abayitirivu so olabira ddala nga kirabika awaliwo future ejja mu maaso ajjukira nti tukutwogera bino byonna tubadde n'abavubuka basatu mu mpaka za Olympics tubaddeyo ne David Ssemujju mu middleweight tubaddeyo ne Captain Shadil Musa Abwoji mu welterweight tubaddeyo ne Kakali Nanziri mu featherweight ng'omukyala asoso okuzannya omuzannyo ogwo ogw'ebikonde mu mpaka za Olympics ng'akiikirira Uganda naye bwe tujja nga tuzimba ebitone aba Justin Jjuuko twabanyumyangako baabula aso Zebra Mando omugenzi atubogeddeko andeka tutunulira future dawa because kati olaba twetegekera empaka eza Commonwealth naye tututwa kitongole kiddukanya omuzannyo gw'ebikonde kyasalawo kiteekewo qualifiers ne ziggwa kakigenda mu kategori gye bayita ya Champions League analabyeko n'omuvubuka Adinani Yasin yali afu kigambibwa yaleeta report yeti yali afunye injury kati ne bamuteerawo a category okubera nga qualifying ogenda ali mu Champions League awabera abana baagala okubera nga balondako number 1 number 2 number 3 ne number 4 kati then number 1 yabage na mpaka za Commonwealth ezigenda okubera omwaka ogujja so agowulira ebigambo mvubuko byo byayogera olabira ddala nga future n'entambuza y'ebikonde rojo kyogedde konti alabika okubeera kyebayita ekikonde n'enkasuka alina determination ey'okulumba nze kyemwewunyisaako bwagazi abaana bangi tubalabye n'ogenda mu sport kati bw'ogenda mu sport lwakuba tebakkiriza motoka za mpaka sirabanga omwana mutavuga motoka za mpaka ne pichi bazivuga ogenda n'osanga akaana akatonga bagamba kali myaka 5 naye nga bwe kakwata amayembe ga pichi wano olabira ddala omutima gwalina nti gwakuvuga pichi era ngezaako okwogera waliwo abaana obulaba b'ensportinga bali mu ggwanga lya Nairobi bagenda mpaka eza East Africa eza youth bali myaka 5 mukaaga musanvu ndo z'abasinga obukulu ali myaka 13 naye nabo aba nagezaako kunonya kochi waabwe ne mufuna n'angamba kijafuna time mbajeko interview angolabira ddala nti nabo ate future eyokuvuga piche ejja kuba yanjawulo naye nga omuvubuka oyo myaka 7 Jayden Lee future Maguru tumusuubire nti ate future ye bw'ebeera tezanyiddaawo wakati ayinza okubeera ng'ebikonde Uganda ate emufunamu ate